Musaza buddu abagoba b'emmotoka ennene ezikolera ku luguudo oluva Emutukula boolekedde okuwummuza emmotoka zaabwe nga bagamba nti oluguudo olubi lumazeewo emmotoka zaabwe ate nga nabo ekkubo libalwaza ebifuba. Omusasi wa Fesozi Sekimpi Lwazi y'alina ebikira ku bino. Abavuga emmotoka zino ennene zisaabaza ebyamaguzi okuva Emutukula ku nsalo ya Tanzania okudda e Masaka wamu ne Kampala. Boolekedde okuteeka wansi emmotoka zaabwe nga bagamba nti ekkubo lino ebbye nnyo eriwomoggose libalemesezza okukola emirimu gyabwe obulungi nga n'ebiseera ebisinga oluguudo luno bagenda okumaliriza okuvuga ng'ate balwadde beetaaga kugenda mu malwaliro. Abamu ku bavuga emmotoka zino zisobodde okwogerako nabo bategeeza CBS nti oluguudo luno baaluvugiranga eddakiika asatu kyokka mu kiseera kye baluvugira essaawa ssatu nnamba ng'era kino kikonzibizza nnyo emirimu gyabwe. Ng'ate era ekintu ekinneewuunyisa mu Uganda yattu eno ennaku gye tuliko ey'obunkenke ddala sente zisinga obungi zikola ebintu ebitalina makulu ebitalina kigendererwa naye ng'abantu bonna abaduleeva bali mu bulumi obutagenda kuggwawo lwaleero luno gavumenti yaffe eno ebyamaguzi ebigenda okuliibwako buli muntu yenna oba okuyamba munnayuganda yenna okulaba nga batambulira ku bunkenke. Emmotoka zaffe zigenda kuggwawo buggwi, ebifuba bituluma, tuvuza emmotoka eneeyagala ggwa zino zikutula sepulingi, bannaye mutukolere ku kkuba, ebinnya bisusa obungi. Abadereva ne baviiriddeyo nga nabo ekibiina kya NRM baakamala okuyita mu luguudo luno nga nabo bawanjagira omukulembeze w'eggwanga okuvaayo okukola ku luguudo luno olufuuse oluzibu ennyo nga ne mu kiseera kino emmere eva ekkooki ssaako n'ebyamaguzi ebirala tebikyasobola kutambula bulungi. Kola CBS FM Radio Obujajja, nze Sose Kimpi Lwazi, Kyotera. Musaza buwekula abatuuze b'omu kibuga Mubende bakkakkanye ku muvubuka gwe bateebereza nti mubbi ne bamulirika emigga egimuttiddewo bwe bamukutte n'akasimu ak'omu ngalo. Omusasi waffe Sebuufu Baana ba Kintu y'alina ebisingawo. Omuvubuka ateeberezebwa okuba omubbi Mubende Municipality abatuuze bamukkakkanyeko ne bamukuba emigga egimujje mu budde era nga poliisi mu kiseera kino etandise okuwenja abeenyigidde mu butemu buno. Ono atemuddwa ategeerekeseeko lya Sekate ng'ono atemera wakati w'emyaka 29 ng'era ono kigambibwa abadde kyajjayimbulwa okuva mu kkomera gy'abadde yasibibwa olw'obubbi. Ssentebe w'ekyalo ky'ekirungi Biru Bwamaisaaya ategeezezza nti abatuuze bamukubidde essimu ne bamutegeeza nga waliwo omuvubuka w'abatuuze gwe bali mu gajambula naye bw'atyo kwe kudduka okutuuka mu kitundu ng'ono asanze bali mu muligita miggo eruvannyuma egimujje mu budde. Annyonnyodde nti abatuuze bamutegeezezza nti beekyaye olw'ababbi ababasuzza ku tebuukye nga mu bbanga lya nnaku ssatu zokka bwe ziti ennyumba ezisukka mu 10 ze zaakamenyebwa ne zibbibwamu abantu. Ababbi abali muno mu kitundu basazeewo okulaba nti batabusi ababbi buli mubbi yenna yenna baagala kumutabusi. Tukooye embeera mbi nnyo esusse era n'olwekyo abatuuze bo banyiivu omubbi bamutwala ku poliisi bamuta n'agenda bamutabu bamutwala ku poliisi akaddakiika nga akoze eki avuddeyo so n'olwekyo abakulu abatuuze basazeewo okwekolera omutima gwabwe okulaba nti ababbi. Embeera eno yeevuddeko abatuuze okwekyawa ne balyoka bakkakkana kwono ne bamukuba emiggo naye nga banne baabadde nabo badduse era nga mu kiseera kino tebamanyiddwako mayitire. Yo poliisi ey'omu kitundu kino eky'Emubende eggyewo omulambo n'egutwala mu ggwanika ly'eddwaliro lya Mubende Regional Referral Hospital nga bw'enoonyereza ne ku beenyigidde mu bubbi buno. Sebuufu Baana ba Kintu, CBS FM Emubende. Musaza Kyaddondo akasattiro kakyali k'amaanyi ku ddwaliro e Kasangati oluvannyuma lw'omuvubuka ateeberezebwa okuba n'ekirwadde ekya Ebola okufiira mu ddwaliro lino olunaku lw'eggulo. Kitegeezeddwa nti newandibadde ng'omufu yaggiddwako sampolo mu kiro ekyayise naye abagenda okwekenneenya omusaayi guno bagukimye ku ssaawa nnya ez'enkya ya leero ate nga omuntu eyafudde abantu be yabadde nabo bo tebannagibwako sampolo bakyabasibidde ku ddwaliro n'abasawo babatya. Meya wa Kasangati Town Council Tom Muonge agambye nti ng'abakulembeze batuuse ku ddwaliro lino eminimu egisinga omungi gyesibye olw'abasawo okutya ennyo. Omulambo gavumenti egukimye essaawa 7 ez'ekiro omwana nga yafudde essaawa 11. Samples ezikimye kati n'akava ku ddwaliro zibadde essaawa 3:40 ng'ana akimye samples waze naye nga talina na protective gear paka waliwo avudde ku district n'akikola. Kiki kye tukubiriza gavumenti nti obulwadde buno
bwabulabe nnyo eri obulamu bw'abantu busobola okumalawo abantu mu kaseera mpawe kaaga. Essaawa eno twali badde mu kutracinga mwana ono gy'ayise wanawa, naye baba nga nabo bano bennyini abaamubaddeko nabo samples zaabwe tebannazitwala wadde zibajjako nga nabo bali ku risiki ey'okufuna akawuka ako kyabulabe nnyo. Essomero omwana gy'abadde asomera ntegeddeko abadde asoma bya makanika e Maganjo lyali badde lituukiddwako wadde omwana mulambo mwe gwabadde mubadde mujjudde omusaayi nga gwonna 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 ekifo kyonna omwana yakisesemedde musaayi naye nga tewanaana kulongoosebwa. Meya agambye nti akafa wafiiridde ono kaakano kagaddwa nga bakumirawo ababadde n'omugenzi nga bakugwe batuuka okwekebejja bano. Ekyamazima Obunkenke wakuba ekirungi ekyo kifo we yagize we wakuumirwa abalwadde kati kitegeeza tetulina wakuumirwa abalwadde gye twaliisa inpatient ward nti kati teriiwo yakondoningiddwa of course bano mwe baabadde bonna abasatu omugenzi taata yabadde ajjanjaba n'omwami owa boodi yabaleese kati ekifo ekyo era mbadde ndese ngambye kuliddwaliyo bagule akagwa tep beetoolozeewo kozi wa bulabe. Bino ebitundu ebirala other departments zikola bulungi nnyo nomale naye ng'era nga w'omanyi embeera erimu okutya. Okuddayo mu ssaza Buddu, abantu ab'ettima abatannategeerekeka bakkidde omusiri gw'obutungulu bwayiika ezisukka mu 2 ne bagusaanyaawo mu muluka gw'ekiti ebukulula mu disitulikiti ey'e Kalungu, era mu kiseera kino nannyini musiri guno ali mu maziga. Omusasi waffe Nsubuga Muzaffalu katuwe ebisingawo. Musajja mukulu ali mu maziga ye Sebalinga Muhammad abeera kakwanzi mu muluka gw'ekiti ng'ono alima butungulu n'emboga ng'obutungulu bw'obusaanyiziddwawo buwezaako yiika 2 n'okusoba ng'ono abantu abatannategeerekeka baddidde amazzi gayalese mu nnimiro ng'agenda kugakozesa ku makya ne bagayiwamu eddagala eritta ennanda bwe yagakozesezza kitawe ne gwokya obutungulu bwe bwonna bwayiika 2 n'okusoba ne busaanawo. Sebalinga Muhammad agamba nti mu kiseera kino tamanyi kiddako n'agamba nti wadde ensigene y'obutungulu yamuwebwa Minister Vincent bamulanga kisempijja naye nti sente z'abadde akozesa ku nnimiro kuno yazeewola mu banka nga kati gamwesibye bw'atyo n'asaba ataasibwe. Ndi musajja mulimi ate ndi mulunzi nalima obutungulu naye obutungulu bwe bwadde butuuse bwanyiridde nnyo abemi oba mbayite ba mukwano oba mbayite ba muliraano bwe tukwate pipa okusomba amazzi aganaafuuyira enkya bazze ne bateekamu 2-4-D 2-4-D afuyire nanda nagenze okukeera mu nnimiro ng'obutungulu bwonna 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 bumaze okujja puleesa yankubye puleesa bwe nkuba nzire engulu sawa nga 3 ne maama w'abaana mukazi wange agenda okutuuka mu nnimiro naye n'akubwa puleesa kozi ye yavuddemu ekigambo ekiŋŋamba lwaki saamukubidde essimu n'atatuukayo naye tumanyi kyakkola obutungulu obwo minisita w'eggwanga kati w'ebyokwerinda yampa ensigo ng'akyali minisita wa agriculture ne ŋŋenda mu banka microfinance ne nfuna looni okufuna ku ssente ezinaatereeza omutindo nga bwe gunaakola kibwe gunaabeera naye kasana sanze nga obutungulu babwokyezza sinnamanya biddako wabula nsaba Katonda ŋŋumye. Mugonga Sulaiman Madada kansala akiikirira eggombola y'ebukulula ku lukiiko lwa disitulikiti y'e Kalungu asabye abakwatibwako mu kitundu kino banoonye abantu abakoze ekikolwa kino era Mugonga Sulaiman Madada asabye abantu okweggyamu enge n'ettima ku lwa CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffalu e Kalungu mu Buddu. Musaza Mawokota mukaweefube w'okutumbula ebyobulimi n'enkulaakulana mu ssaza lino, abavubuka ba Buganda mu ggombola ya Mutuba gumu Mpigi badduukiridde abakyala n'ensigo ez'ebirime okusobola okulima emmere okugoba enjala mu kitundu. Ensigo zino omubadde ebijanjaalo ziweereddwayo eri abatuuze b'eddunga mu muluka gw'ekkonkoma mu ggombola ya Mutuba gumu Mpigi. Bano nga bakulembeddwamu atwala ebyenjigiriza ku lukiiko lw'abavubuka mu ggombola ya Mutuba gumu Mpigi Kigundu Hassan Munyeenya Muti ne Buule Lawrence Kabonge bagambye nti kino bakikoze okukwatizaako abakyala bano okwongera okulima emmere ey'okulya n'okutunda okwekulaakulanya basobole okweggya mu bwavu. Kigundu Hassan Munyeenya Muti agambye nti sibakoma kukuwaayo nsigo zokka wabula bakwongera n'okuwaayo ebintu eby'enjawulo okutumbula embeera z'abantu basaabasajja mu ssaza Mawokota. Abakyala bano tubawadde ensigo eno ey'ebijanjaalo mu kaweefube w'okuyambako abantu baffe okuba nti beekulaakulanya. Embeera y'ensi ya ssente ennaku zino si nnungi, ensigo
ya sugo ya 15 abachala tebalina sente ataba mukubola bawo no bannamwandu balina abaana wakabo okulabirira ne biroza nti mukifo ky'okubaddukira ne 15 13 abawamu ensigo ne basiga ne bakungula ne batundako ne balya ne waka tutandise n'ensigo ya bijanjalo tubadde kilo 10 ate tujja kubongera ensigo endala kuba tusubira okuba wakasooli tusubira okubawa tulina n'enteekateeka ebafunira embuzi enkazi balina ebibiina ebyo bye beegattira tubawa embuzi enkazi nga 2-3-4 bwe zizaala batandike bwe zaala ng'agabirako munne mu ngeri y'okulaba nga tubeerako nabo mu mbeera gye tusobola okubeera tubayambako. Nyini ntebe w'abavubuka mu ssaza Mawokota Mukeere Abudunnuru yeeyamye okwongera okulambula abantu ba Kabaka mu ssaza lino era asabye abavubuka bongere okujjumbira emirimu n'enteekateeka z'Obwakabaka zonna. Okuddayo mu ssaza Buddu bannabuddu beeyanzizza enteekateeka eya Ssaabasajja Kabaka eyamwanyi terimba ne beebaza Obwakabaka olw'okubazibula amaaso ne bubazuukusa nga kaakano Buddu ezzeemu okwettanira okusimba emmwanyi. Omusasi waffe Tomusange Kayinja y'alina ebisingawo. Endokwa z'emmwanyi 200 nga za kika kya katingi ze ziweereddwa abalimi mu divisioni eya Kimanya Kabonera mu kibuga Masaka bagende bazisimbe basobole okuzzaawo obugagga obw'ensibo edda obwatutumula ennyo ekitundu kino ekya Buddu nga bayita mu kulima emmwanyi. Emmwanyi zino zibaweereddwa omubaka w'ekitundu kino mu Paalamenti Pastor Dr. Bedi Bwanika ku nasale bedi ey'ekyabakuza. Bw'abadde abagabira emmwanyi zino Dr. Bedi Bwanika abasabye bazirabirire bulungi n'agamba nti y'engeri yokka ey'okugoba obwavu. Tukubiriza banna Masaka yonna Greater Masaka yonna gye bali n'abatuze baffe mu Kimanya Kabonera Masaka City musimbe emmwanyi enkuba etandise okutonnya endokwa girabirire abantu bangi betwawe emmwanyi emyaka ebiri egiyise kakati olwaleero bangaye nti baatandika okunoga. Mu kiseera kino Dr. Bedi Bwanika agambye emmwanyi eziwererera ddala 6,000 ze yakagabira abantu mu Kimanya Kabonera era ng'abamu ku bafunyeyo ku mmwanyi zino omuli n'abo abaasooka okuzifuna batendereza omubaka waabwe nti kuba abo abaasooka okuzifuna bali mu kunoga. Tumwebaza ebirungi byatukoledde okuva lwe twamulonda ffe emmwanyi yazituwa era nga nze agirwasa yampa emmwanyi okumala ebbanga naye ng'emmwanyi noga era bw'otuukako ewange ebyenjawulo obiraba emmwanyi byenkoledde. Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Musaza Butambala abatuuze mu byalo bya Town Council Kalamba mu District y'e Butambala baagala poliisi ey'ekibibi n'eye Kabasanda ziteeke 7 ku makubo okukwata motoka ezitambuza ennyama y'ente enzibe. Omusasi waffe Patrick Serugo abaddewo ng'okutwa kunkumula. Kino kiddiridde ababbi b'ebisolo okuddamu okutigomya ebyalo by'e Kalamba naddala ekyalo Kikunyu n'Emirembe ng'ababbi abo baliko ente 2 ez'omutuuze w'Ekikunyu n'abbwaga Nuhu ze babbye ne bazisalira okumpi n'oluguudo baleseewo byenda na mitwe. Kyokka abatuuze b'ekitundu ekyo banyiivu nnyo eri poliisi y'ekibibi mu Butambala nti olw'okuba buli lwe bagitegeezaako ku bubbi terabikako. Kati abatuuze baagala poliisi eteeke 7 naddala mu luguudo lwa Kolaasi oluva e Butambala okudda Empigi n'oluguudo oluva ekibibi okudda ekyabadaaza ku Kolaasi nti eyazenga naddala mu mmotoka eza buyonjo nti olw'okuba ze zisinga okutambuza ennyama enzibe. Omuduumizi wa poliisi mu disitulikiti y'e Butambala mu Simenta John Lutagira ategeeza CBS nti obwo obubbi abadde tannabumanya n'asaba abatuuze batwale omusango ku poliisi. Ebyo nga bikyali awo abatuuze wamu ne poliisi ey'ekiriri mu ggombolola y'Empenja mu disitulikiti y'e Gomba bagudde ku nfo egambibwa okubanga ebadde ekozesebwa ababbi b'ebisolo okukwekayo ente eziba zibbiddwa ng'enfo eyo ezuuliddwa wakati mu kibira ekimu ku kyalonkole Kanziira Mpenja. Mu nfo eyo wasangiddwa ekiraalo nga kirimu ente enzibe 4 ng'endala bannyanyini nfo nti babadde bazze baziguza abakinjaje b'eggombe n'ab'ekibibi mu Butambala. Nnyini nfo eyo nga yekyoyita George yadduse nti ng'ayambibwako ab'akakiiko k'ekyalo ate poliisi n'ekwata abadde aziga akatale k'ente ezo enzibe nga mutuuze wa ku kyalo Kayenje mu Town Council y'eggombe e Butambala. Tingabanente babadde bazibba kuva mu byalo okuli Nswanjere, Buyinja Butole. Bwe baisalidde baleseewo emitwe gyayo n'ebyenda ne bagenda n'ennyama nga bapakidde empakire mu mmotoka. Naye nkubiriza poliisi ebeere nga kutukuuma n'ebisolo byaffe kubanga ebababba ebisolo bakwata Kampala ate poliisi ebeerako ku nguudo. Tusaba poliisi eyongeremu okukwata.